Nita mbuzisa kemirembe. No. No. Wait. I'm not going to die. Nita. I'm doing it. I'm in an interview. When you read somebody 3 times, switch it off. I'm very busy. No. Wakito sibikaka ania food day. Kakati mjingo. Kati wemba mstory. Never you when somebody does not respond. Give him time. Take kali ya mero genda chiwazi. Tewali. To scare people. Mbuze koga. Tendukanda kusuka wao muze emino ndio ina bakunonya nabo bakuli bubi. Nitukamvumo mukazono. Gwendo liye kinene. Yenzaka nyene. Omuntu bakubira nga tulinga wano kusho na kulemera ko mukola ki? Nze mvuma buvumu. Njaga mvumira omusajja oyo. Mukwate oyo. Yogera. Baba. Ani afudde? Ani afudde? Nedda ani afudde? Esimu bw'ogikubanga nga teyitamu oba ali mutoyi kati agiteekako wunyirwa ebbi. Ebintu byoleeta bidduka olina nkwale mu nsawo. Kyenkugamba omusajja ali mu meeting mu interview ajja kukwata bulijjo takwata kakati gwe kyoba okola kati nga bwaganya okukwata gweyita simu gy'omulabe waayo musajja gwe njagala nkubuulire nedda gwe va ku simu yange likitawo waawa obanga oyagala sente kankulagire gye basiyaga abasajja mu kisenyi va ku simu yange kisajja gwe komanyoko walendeteddeko ebyokulya nga ndi ku ssomero va ku simu yange komanyoko mbuulira komanyoko kojjaawo talina baana teyazaala ombuulira kojjaawo nga mirundi yafa kali ennyoko twala ennyuma yo mu kisenyi tumbuulira gasiya komanyoko ndi baabawo batuzaala ffenna genda kabuli ya kitaawo tuombuuza mbu tunagenda wali genda kabuli ya kitaawo eyazaala ataasoma ne mufa obwavu nidandika nasuze nazo bannange embiru ino ya bulumi nnyo gundi nkugambe nti giraako gundi esimu ogikanyuze wansi kwata esimu ogitekemu koodi roni kwata esimu eyo ogitekemukoodi kuba esimu entabula baba tujagala gireke just gifule silent kino kyo kyagirese don't want this phone disrupt me muliwo embizi alabika abamugezi nnyo embizi terumwa musota embizi teweta bw'oba toli musiramu lya kabizi olaba amagezi agakuli mutu embizi nebwokwata eggoma ly'embizi nga waliwo akuloga n'oliteeka mu nnyumba ne bwoba musajja mwenzi n'oteeka mwanda we yayeggomba ly'embizi tolina kyo eddoko terikwata embizi is a medicine tezza bwenkulumu tedda mabega very unique animal naye kakati bano ye nalwisa abagobera wa kituufu unique naye Yesu yazisindikamu emizimu anti zirizafa yazisindika but what I'm telling you that Jesus gave them an iti yange ejja kumaliwaza n'ennaku ezi mbere waliwo ente yaawo egende kabalagala ennaku ezi waliwo ente yaawo egende ekyengera ennaku ezi waliwo ente yaawo njolekere ewaffe mu kyalo nga abantu ku butale bwonna babayimiriza ne balabako engumi n'etokota balaba mirundi musajja waffe agenze n'abatamiivu babawe basome nayiro si walagi saagala bawalagi kutabula mukolo gwange nabaga nti nze banaebwenfa tewali ajja wano mulambo gwange sikuntwala mu kyakyo ekigundi kibikunkumirayo sisomye nga ndiki nje bwendi sisoma mu kyaki newabeerawo kyogamba tebakutwalanga mu kyaki waka bakusabire waka Jafari ajja asabe ab'eddiini yaffe bajje basabe abakatoliki basabe kuba gyendi